kyavudde kuki kubanga abantu bangi basasudde sente zaabwe okujja okulaba omuyimbi Chaka we twogerera leero abantu abamu bagenda kuba abategesi b'ebivulu mu kooti Chaka olw'obutayimba kino kitegeeza ki tugenda fulumya ekiwandiiko mu mangu ddala ekikuba gavumenti mu kooti nga twagala ennyonnyole era eteekeo defense yaayo grounds ki zeyayimiriddeko okugaana Chaka okuyimba kubanga ground gye bawa right now eri week tebasobola kubeera ne bagamba mbu yabadde talina working permit bameka abaziina era kiri mu tteeka ki so tugenda kuvaayo ne bannamateeka ab'enjawulo gavumenti tugikube mu kooti batubuulire ensonga ki eyaganisiza Chaka nga abantu basasudde sente zaabwe aibe ne Ssaabasajja Kabaka nga yasiimye Chaka ne bamugaana naye ate weewunye ne bamukkiriza n'okuyingira baali badde bamugaanira ku airport naye bamukkiriza okuyingira Uganda ku last moment nga bula essaawa nga 4 agenda ku stage ne bamugaana okuyimba so kino kimenya mateeka era tugenda kigoberera tugenda kufindinga reasons why era government tugitwala mu kooti tekigenda kukoma wanooka wabula n'ensi yonna sinsanyufu twayogereko ne bannaffe abamu abanye eddembe ly'abantu mu South Africa batandise okutegeka empapula zaabwe bagenda kuba gavumenti ya Uganda okulinnyira eddembe lya Chaka ery'okuyimba naye naffe wano mu Uganda tugenda kuba tukwatira wamu okulaba nti n'abantu bennyini banna-Uganda bano bonna baganda bange basasudde sente ogenda okulaba Chaka teyalabikiddwa so kino kintu kimanya mateeka era nga ffe tugenda kumakinga sure ti amateeka galabisibwa mu Uganda. Okay. Yes, the action which was manifested to denounce Chaka, to sing, it was an abomination of the highest order. We continue to condemn it, and it's on this ground as we, the human rights activists, we profess that we are going to take the government in courts of law. They have to give us the legal grounds they used to denounce Chaka, to sing for His Highness, the King of Buganda. It's unfortunate that Chaka was allowed to enter Uganda, but after 4 hours, before 4 hours, to stand on the stage to sing, then that's when the orders came that she's not gonna sing for the King of Buganda. This is the impunity of the highest order. This is the impunity of the highest order. We are in touch with some human rights activists and lawyers in South Africa. They are already working on the documents to sue the Uganda government of humiliating and denouncing the rights of Chaka. And on the same ground, we are in touch with lawyers on ground and human rights activists to sue Uganda government because many Ugandans had paid their money to see Chaka, but unfortunately, they didn't see her singing. So it's against the law, and we are going to sue the government upon this matter. Thank you so much. Yes. We continue. We continue to challenge this. We as the leaders, we are not happy of what was done. We may show the face, the smiling face, but inside our hearts, we are feeling ashamed. Buganda was ashamed, and Uganda was shamed at large. This is the impunity of the highest order. President Museveni denounced the rights of Chaka to sing on the stage of Lubiri because it's noted that Chaka denounced or refused to meet Mr. Museveni. One day when Mr. Museveni asked for permission to meet her, and she denounced. So Mr. Museveni used that ground to probably punish her and to show that Museveni is above the law. But this is a warning to Mr. Museveni and his government. We are not happy. And we as the Buganda youth and Ugandans, we are still finding out with what to do. And within 3 days, we are going to come up with our resolution. But before we come up with our resolution, we want to warn you,
And we want to give you a warning. We are giving you 3 days to come out to apologize, 1, to Ugandans and Africa and world at large. 2, to come out and set up a new date for Shaka to come back and sing for his highs, the Kabaka. 3, should you refuse to do all these things, I've told you, we are giving you 3 days. We are going to deny, we are going to say out, we are going to speak out, we are going to make an alarm to all Ugandans in diaspora, to every person who is concerned of our next move. And lastly, we are going to put pressure on the South African government to denounce every Adam supporter to step their foot in South Africa. Because this was done, it was done politically, and if the solution is not resolved, we are going to hand it politically, world at large. Thank you so much. This condition is in Uganda, so before. Condition is sokera dala. Twagala government ya Uganda ne Mr. Museveni baveyo beninyeze ensi kubanga Shaka badde muyimbi wansi yonna beninyeze ensi ekikole kyakoleddwa ekyokubiri basetinge date Shaka akomewo ayimbire Ssaabasajja Kabaka kubanga Ssaabasajja Kabaka yasiimye Ssaabasajja Kabaka wabasiimye abasiimye ayi Ssaabasajja gutusinze basetinge date Shaka akomewo ayimbire Ssaabasajja Kabaka n'abantu. Ekyokusatu, singa bigambibwa byonna byonna tugenda kunga abantu bonna mu Uganda ne mu diaspora tulangire ekiddako. Ekisembayo tugenda kulagira bana Uganda abali mu diaspora wamu ne South African government oba government ya South Africa egaana buli muntu wa NRM yenna okuddamu okukwata ekigere okukinyisa South Africa. Wabula tugenda kukomayo kyokka wabula mu nsi zonna. Twakikolako mu America basinga ne baba mazi visa, twakikolako mu UK, twakikolako mu Australia, kati tugenda kikola buli nsi yonna. Singa tebavaayo ne beenenya ate ne bawa olunaku Shaka wagenda okukomawo okuyimbira Ssaabasajja Kabaka. Kati Ninyongo mukyalo n'amalirize ekirala kye twagala okwongerako kye kisookera ddala nti bingi ebibaddewo. Mukyala Chaka Yvonne yagamba nti Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ye Mandela wa Uganda. Twagala Mwami Museveni ne gavumenti ye bajje batubuulire kibi ki Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine omuyimbi kye yamukola ekimuganyisa okuyimba. Abayimbi bangi baswaziddwa mu nkuuka, bagenze bakubibwa obucupa yonna gye babadde balaga. Oweekitiibwa Kyagulanyi talina mu Uganda gwe yali atumye nti omuntu n'omu akacupa. Ne bannayuganda baali bakimanyi bulungi nti nga 31 bonna baggweera mu nkuuka okulaba nti omuntu gwe bayagala ayimba ebibakwatako Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine asobola okukola ky'okuyimba. Naye essaawa eno bwe kiba nti Mwami Museveni ne gavumenti yasaanyaawo emirimu Kyagulanyi gye yali wadde abantu naddala abategesi b'ebivvulu, si buli muyimbi nti aleeta abantu okumulaba. Era mu kino twagala okusaba abategesi b'ebivvulu mwenna gye muli, muleme kusirika nga bayimbi bannammwe tebayimba. Bannayuganda kye balaze mu nkuuka kiraga nti waliwo omuntu omu gwe banyigiriza, era bwe tutayimuka kumulwanirira tuba naffe tetulina kye tukola. Ekyokusatu kyesembayo nakyo ku nsonga ya Bobi Wine. Chaka ng'omuntu akkiririza mu ebyo abantu bye baagala. Essaawa eno bwe kiba nti Mwami Museveni nga ye omuntu asobola okugaana Chaka okuyimba, bannayuganda n'abantu be South Africa nga bamanyi nti Kyagulanyi Ssentamu byayimba byebyo Nelson Mandela bye yayogerangako, byayimba byebyo bannayuganda bye bayiseemu, byayimba byebyo ensi Uganda byeyagala. Twagala Mwami Museveni atubuulire Bobi Wine okubeera ne Chaka musango kigwe bazza ng'amuwagira mu ebyo. Era n'ekirala abayimbi
twabawulira bangi ba Big Eye n'abalala bannayuganda bakyaba disciplininga kubanga ensonga ekwata ku muntu waabwe ekwata ku muntu ayimba ensonga zaabwe. Awo nno tusaba international community, tusaba abakulira abayimbi mu nsi yonna okulaba nti omuyimbi waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine adda ku stage. Bwe kibanga ekyo tekijja kusoboka, bannayuganda tukyalina okuba balina ebibuuzo bingi era tebagenda kukkiriza bayimbi balala. Bwe kiba bwe kityo, abayimbi abasazeewo okubeera mu byobufuzi babeere mu byobufuzi. Abayimbi abasazeewo nga bo bagamba bagenda kususuuta mwami Museveni, bannayuganda tebajja kubakkiriza kubanga ezo ensonga Oweekitiibwa Kyagulanyi Ssentamu zayimbako zeze ziyamba bannayuganda. Ssaabasajja Kabaka ye mwennyini n'akamwenyumwenyu kamubuze bw'ataalabye musajja we omubanda wa Kabaka ng'ali ku stage. Era bannayuganda bangi bakaabye amaziga agattulutulu nga basaba Ssaabasajja asiime agambe mwami Museveni kikyamubuuze kiki Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine kye yamukola. Abantu bangi tebakyalina mirimu, abaali batunda abantu ababadde mu nkuuka babadde batono ku mulundi guno. Era omunnamateeka kyayogedde kituufu, abantu bagenda kuwaabira abategesi b'ebivvulu kubanga batulimbye nti Chaka ajja ne Bobi Wine ate tebabaddeyo. Gavumenti mwakkiriza mutya media stations okulanga Chaka ne Bobi Wine ne batabeerayo ne mutazibula bannayuganda? Ekitegeeza tuli mu mbeera ya bufere. Mukyala Allen mbadde nkusaba nawe oyogereko. Sookera ddala okukulisa bannayuganda omwaka oguwedde 2019 era mbagaliza omwaka oguwedde ogujja guno gwe tuli mu 2020 gubabeere gwa mirembe. Mu byonna twafunye ennyike ku mutima ffe ng'Abaganda era n'ensi yonna owamu bannayuganda mbwe ekikolwa ekyakoleddwa eggulo ekyakoleddwa President Museveni ne gavumenti kyakiikirira kyabadde kya butiitiizi nnyo. Kyalaze obutiitiizi bwa gavumenti eno, kyalaze obunafu, kyalaze mbu gavumenti tekkiriza abantu bayimba nnyimba zirumirirwa abantu. Kintu ekyo kye baakoledde ddala kyabadde kibi nnyo President Museveni okugaana Chaka okuyimba, ate nga twategeezebwa mbu n'omuyimbi gwe baleese Bongo Man teyabadde na pamiti naye emukkiriza kuyimba, naye ate gavumenti neeraga mbu ate Chaka takoze eki, takkirizibwa kuyimba. So ekintu ekyo ffe nga bannayuganda, ffe nga abavubuka aba Buganda tulina okuvaayo tukivumirire era tusaba gavumenti eveeyo mu mutima mulungi, tetusabye mu mutima mubi, eveeyo erage ekiraga mbu Chaka yabadde talina kuyimba. Era tugisaba eveeyo etwetondere, yetondere Abaganda, yetondere Uganda yonna kuba ffenna kyatukoseze wamu, yetondere Uganda yonna. Tugenda kikola mu mutima mubi nga tetunaba kuliyakitinga, yetondere Uganda era tugiwadde ennaku 3 nga Honorable Mubiru wagambye. Weba tekikoze ffe nga abavubuka ba Buganda, ffe nga bannayuganda tugenda kuliyakitinga ku nsonga eyo. Ssaabasajja Kabaka kyamulumye era kitukwasa ennaku nga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda baffe munyiivu tetugenda kikkiriza. Tugenda kulwanira eddembe lyaffe ffe nga bannayuganda, tugenda kulwanira eddembe lyaffe ffe nga abantu ffe nga bannansi. Ssaabasajja Kabaka gutusinze gutusingidde ddala. Webale nnyo. Mavis yogera akagambo kamu kuba olina ekibiina ky'abavubuka ky'okulira. Amannya Nakisende Mavis, omulwanizi w'eddembe. Ndi mukyala Muganda, Omuganda ddala wano wa Buganda. Nze nno bannange kuno kulabula ate nga kutulaze okusoomoozebwa. President Museveni otuswazizza nnyo era oyisizza nnyo mu Kabaka waffe amaaso. Tetugenda kukkiriza kutuyisizaamu Kabaka maaso. President Museveni tukusaba oyawule ensonga z'ebyobufuzi ne Kabaka waffe. President Museveni tukulabula nti bw'otayawula byabufuzi na Kabaka waffe ennaku 3 weziggwako ze tukuwadde ekyali ebugerere kigenda kuddamu President Museveni. Tetugenda kukkiriza tumanyirira Kabaka
munansonyiwa okozesaamu olulimi olwo naye okukumanyira kubawo kabaka oba omumanyidde kabaka si waakumanyira kabaka alina ekitiibwa ekiri exceptional ku bantu bonna bonna aba bulijjo kabaka waffe tumwagala nnyo Ronald Muwenda Mutebi Magulu Nnyondo agundegunde president tusaba ajja ebyobufuzi mu kabaka mu Buganda respect tujagala lekera okutuyisizaamu kabaka amaaso kuba bw'oganda omuyimbi we gwayagala kitegeeza omuyisizaamu amaaso kabaka waffe oyagala kumuwamba president w'eggwanga ayagala kuwamba Buganda tetugenda kukiza kuwamba Buganda tugenda kuvaayo tukole ekisoboka kuba bw'oba owambye Buganda kitegeeza omaze okutema otandise okulya ku Uganda bw'otema Uganda ogitandise kitegeeza ensi yonna egenda kuwambibwa tetugenda kukiriziganya na bikolwa ebyo ennaku ssatu tukiddamu weziggwako nga tewali kikoleddwawo tuddamu ebyali ebugerere tweyanziza Ssaabasajja Kabaka awangaale. Now some questions. Okay, some questions. Amanya gange nze Kabito Joseph ndi muzzukulu wa Mugema kitanga nzaala kwago Joseph jajjange yekilalire eyebase Masajja Kyaddondo ndi musajja Muganda ndi muzzukulu wa Mugema ombala gwaffe gugamba Ssenyenku tokyennyama Ssenyenku ndi musajja wa Nkima kino kigerageranya ne ba dictator kati Museveni dictator byonna ebyabaddewo nze ndaba kutiitira yalazo obutiiziro okuva kabaka lwe yavayo n'alagendaga muntu tiyewandiisiza nga Munnayuganda kyakuba bubi Museveni era n'akiraba bubi nnyo kubanga Kyagulanyi Ssentamu yavayo n'agamba abavubuka ffenna tufune ki ndagamuntu kati kabaka bwe yavayo n'alaga nti afunye endagamuntu nga dictator ye yakiraba bulala kuba ye yabadde asuubira nti oyo omukyala bw'anajja ajja kutuukira mu State House bekubye ebifaananyi ngera ebyabaddewo ng'ate enkola ya South Africa tebeetaaga badictator obufuzi bwe South Africa bonna mu bulabi balwanirizi ba ddembe kati oyo omukyala yazze wano ng'omulwanizi w'eddembe Kayingo era yenna mumumanyi tewali ffe twakula nga tukyali bato nga tulaba nnyimba za Chaka mugeraageranyanga ku musajja Lucky Dube yalwanira eddembe ly'abaddugavu n'abazungu kakati ye mukyalo oyo yatidde nnyo ng'asuubira nti bw'anajja mu lubiri kijja kuba tikimulabisa nnyo era ye dictator talina kuswala kasita omuntu yenna alwa mu buyinza emyaka kati nga gy'alina kati saa zino Mr. Museveni gyakusonga we banaamuziika takyalina future takyalina kyayinza kuzimba gwanga nakyayinza kugamba bantu omuntu bw'akula ennyo taswala kati y'okulaba kabaka mukamwa ye kimwanguyira kuba mujoozi yatujooze twakkiriza ng'Abaganda nti twaswadde yatujooze era nze kyengezaako okugamba bannayuganda bonna era ng'Abaganda kuba olubiri nkuuka naye enkuuka nga lulabe bagitegera si bweri enkuuka kitegeeza Obuganda bwonna okuva mu masaza gonna gaba galeseeyo abantu okuva mu masaza ne bajja basanyukire wamu ne Ssaabasajja Kabaka era kyovudde olaba yabadde ayogera Ssaabasajja nga bamaze okwebirabo yagamba yagala abayimbi be bakole ki bamuyimbire mu kyo yabadde yeetaaga okulaba ku Kyagulanyi Ssentamu wali ng'amuyimbira kuba abantu bavudde ebusujju bavudde buwekula buli saza lyaleese abantu basulaawo mu lubiri kuba olubiri lwa Buganda lwa buli kika kyonna manyi Kabaka Muteesa teyali musosoze wadde abantu abamu balaba nti bannaffe abamawanga amalala bwe bajja wano batuyita nti tusosola mu mawanga naye Kabaka yayitanga buli muntu yenna n'akola ki naye Museveni nga omumanyi nti dictator ebyo tebyabuzeemu naye nze kale nsaba gavumenti eveyo yetonde era etubulire oba akomawo asanyuse Kabaka ng'era ffe tukyagala anaabatakoze ekyo ekiddako mujja kiraba mpozi n'ekirala ekisembayo kuno kulabula era eno last warning yeno time gyensembye okutula mu kamera zammwe nga njogera ekigambo kino singa gavumenti eno tevaayo ne tunnyonnyola lwaki egaana Bobi Wine okukola ebivulu His Excellency yabadde alina okuba nga ayimba ku nkuuka naye temwamulabyeko kyatulumye kubanga bamuntu asasudde ssente nga tasulidde Chaka ne President w'ekumi His Excellency Bobi Wine twagala okwogera kino ekigambo ekisembayo singa era badictator mu abanda babantunuza mu abaana even singa temuva ne munyonyola ku nsonga eno nga Muganda ngo wabagambye ekyobugere ekigenda kuddamu kubanga tumaliridde tuli bavubuka
ate Katonda ali naffe. Nkiddamu ogusembayo. Singa temuvaayo ne mutubuulira ensonga lwaki mugaana Bobi Wine okuyimba kuba ne mukwate yabaddeyo. Ekyobugere nawo kigenda kuddamu. Kati twatandisa 2 ya action. Bweruba lutalo tugenda kuduggulawo ate nga twesiga Katonda. Mwebale. Tuyimbe ekitiibwa kya Buganda. Okuva eddane liryo lyonna line eggwanga Buganda tiryamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe kwetoloola ensi yonna. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. Ssaabasajja Kabaka awangaale.